Robert Segwanyi, makanika wa radio mu Kisenyi Zone, mu Kawempe North Constituency. Omulimu guno agukoledde emyaka 10 era nga mu agensimbi ezirabirira omukyala n'abaana be. Ekifo mwakolera kya mugotteko, ekijjudde kasasiro, wamu n'okwanjala kw'amazzi enkuba bw'etonnya. Njagadde okumanya ebimu ku byayagala omukulembeze anaamukiikirira mu Paalamenti mu kisanja ekijja amukolere. Katulina muno obwala obutono nga buleeta muno amazzi nga bwe busaana okukala omukulembeze ng'oyo bw'asobola okujja n'agakala kana ng'asobola okukakola. Kasa miliyoni nga 3 sobola okukamala okukakola kuba gye eminene tumanja site kanso. Segwanyi gwe nsanze ku mulimu gwe y'omu ku balonzi abakunukkiriza 15,000 ku byalo ebisoba 47 9 abasuubirwa okulonda 2021. Njagadde okumanya oba gye n'abalonzi abalala mu Kawempe North bamanyi omulimu gw'omubaka wa Paalamenti. Kuba sigimanyi kubanga tebagitusomesa. Singa baali batusomesa twagitegedde naye nabo bayitamu buyisi kawunguko. Kasita afuna kyayagala ng'atolontoka. Taddamu kulabika. Emirimu gy'omubaka wa Paalamenti ogimanyi? Emirimu sigenda kulimba egyo sigimanyi mukama wange. Binje binsobola kubamanyiiko naye bitonotono. Kawempe North abeesimbyewo ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti bali musanvu okuli Latifu Sebaggala nga talina kibiina, Muhammad Segirinyo wa National Unity Platform, Sulaiman Kidandala nga talina kibiina, Tom Kasengo wa NRM, Muhammad Mutazindwa owa FDC, Roger Sendaulo wa Alliance for National Transformation ne Robin Nannyunja nga naye talina kibiina. Wadde ng'egimu ku mirimu gy'omubaka wa Paalamenti mulimu okuteesa, okulondoola emirimu gya gavumenti, okuyisa embalirira n'okutuusa ebirowoozo by'abalonzi, abeesimbyewo bagamba nti olw'ebyetaago by'abalonzi emirimu gino gyeyongerako. Biri eby'okuteesa mu Paalamenti saala nabyogera nako kubanga ebyo gyebiri okuteesa mmere yange kulya kuzannya n'akwagala naye bino eby'abantu bange mu community bye njagala okusoosowaza eri luli oluwalo olw'okuteesa ddundu manye nti nja ddukola kubanga eky'okuteesa ekyo kyenkuliddemu kyempangaaliddemu. Enyinga esembayo emirimu emikulu egy'omubaka wa Paalamenti. One is kukola mateeka. So ebyo ndowooza nti tusobola kubyasesinga kati because omutana akufuuka mubaka wa Paalamenti naye osobola kubyasesinga going by record y'omuntu kikyazaasobola okukola because osobola kuprojectinga n'omanya nti ono waba asobodde okukola bino then aina ne capacity esobola okugana n'akola legislation eri effective ekyokubiri n'asobola n'okukola neki ne oversight. Bwona ogamba nti weesibe ku egyo emirimu Paalamenti obuvunaanyizibwa obwo bwe bagamba baka Paalamenti bwe munyina neweerabira constituency yo n'otabeera n'abantu bo mu buzibu mu bulungi ne mu bubi ojja kwesanga nga tebakulonze. Mboozi z'abeesimbyewo Kawempe buli omu ekyenjawulo kyakiza munne. Mbasinga obukozi Kawempe yakuyiwawo mubiri. Kawempe omuntu omutiitiizi tosobola gikulembera bino ebityo naye mulaana enguudo ze muyiseemu Kawempe abe NTV nga mujja okuinterviewinga temuziseemu nti zaakolebwa simaze kulwana. Kawempe ebbanga lyebaddewo myaka mingi nnyo negoloza lwaki enguudo zino zikoleddwa ku mulembe gwa Segirinya nga road councillor. Abasinga obungi ku beesimbyewo tubaddeko mu bukulembeze naye nze nkugambye nti nno buli omu bamubuuza ekibuuzo eki bw'obadde mu bukulembeze mu record tuweeyo point at a particular feature. Obe ekintu kyonna nti kino nkikoze nga ndi mbukulembeze. We natandikira okubeera omubaka wa Paalamenti yeemu ku constituency yazaayina enguudo embi ennyo. Naye olwaleero bwe tutunuulira ku nguudo nga bwe zifaanana tusigazza obuguudo butono nnyo obutannaba kukolebwa era bwe tugenda okutandika. Constituency ya Kawempe North emyaka 20 egiyise ebadde ekiikirirwa Latifu Sebaggala kyokka nga ku mulundi guno wasuubirwa okubaawo vvaawo mpitewo kubanga abavuganya tewali gw'onyigira mu ddigobe. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.